oli kati naye linda ketandikeko. Alishagulanya mazoko kuva kami mu kujao bintu bya propaganda ano kaposti ka koze ka je prima Labi babobi die hard zimwina abakatuka mtuyambe ko sharinga tuweko neche tugabana funa okusokera ddala amanya gange mpitibwa Serukuma John Bosco eriye wafe banka zako lya kana kambata eriye wafe banka zako lya kana kambata ne wankubadde erinnya lyange bakola ki bali onuna naye tuli wano. Tuli wano leero okunyumyamu kona mmwe tuli ku kitebe nga we mutulaba Kyagulanyi yakoze ki agenza yolekedde olumutwala ku Electoral Commission okutuukirira abakulu okugezaako okutegeera ensonga lwaki beeyisa nga we beeyisa okusookera ddala baadimiini ba Bobby Diehards mbakulisaayo basebo ne banyabo eri ejinja gye mwavudde ne tuweze enjawulo ze muze mutambulamu manyirira si byangu okubeyalinga ebintu bye muyitamu nala gye muze mutambulira expenses mu cost zonna ze mugenda mu kubanze nali ntamuddeko tuwa manyi kye kitegeeza so mwakube yaluwa ne mugimaliriza era nga mutuwa update bulungi nnyo mwatuwa yeggulu ne mugimaliriza era nga mutuwa update bulungi nnyo ne mugende soroti ne mugende kumi ne mugende mbale ate era ne mukomawo wa president we yali akwata Ebunyoro sub region era nayo ne mumuwerekera update nga muzituwa bulungi nnyo mwavaayo abyabadde mukono biyikwe byonera mwabikavalinze bulungi nnyo watali kwekkaanya kwonna manyidde ddala nti si kyangu n'akatono okukavalinga ebintu ebyo one kirimu costs nyingi nnyo okusookera ddala nebaza abo bonna aba diaspora abo bonna abali wano mu Uganda n'ebweru w'eggwanga lyaffe abateketo faali kummwe abaana abagendera ku kamera zizino waliwo n'abazigula ne bazibawa waliwo ate aba bafacilitatinga mu ngeri ez'enjawulo nga transport accommodation waliwo n'ababayambako ogula data simanyi oba aba diehards abantu abo namwe babadde babayambako naye nsaba nga ndi mu kamera yamwe wano nti wabanga waliyo muzira kiseera ayinza okuyambako bantu bannaffe aba diehards nga we muyambako bali bannaffe abalala nabeera mubongeremu amaanyi kubanga twakirabye ffenna nti kamera bimu ku security eyambako kunale bukyagulanyi oba oliawo obutatuukwako buzibu noza mwalaabye abamagye we basituse okuba amasasi ejjinja basose kulowooza nti ri abalaba era bagize ne basitominga ne badda side ne side ne beetoola emmotoka ne batandika okukuba ebyasi kitegeereza ddala nti abantu bano fiya gye babeera nabo nga diehards amutunuzaamu kamera Mr. Update amutunuzaamu kamera ne media zendala eba y'amaanyi era abaseefumuuko wakiri nti kyonna ekisobola okukolwa baba bakikolanga ensi ebalaba baba bakikolanga tubalaba era tuba ne evidensi nti ddala bakoze ki kakasiza ddala nti gimu ku migaso ejja peji zino ejja bana abaana bakavalinga honale Robert Kyagulanyi wonna wabeera atambulidde so nkuba omulanga nga sina bagenda mu maaso kwogera ku bigenda mu maaso manyidde ddala nti bano baganda baffe ba Bobic beetaaga obuyambi bwammwe newakubadde abaana abamu batyo okubyogera nemanyi beetaaga obuyambi bwammwe ebitali byabufuzi zembeera nansana gyenwanira
Nola wananga lwani renansa nao wale ntukane zito wale wanembiranga nandi tazemo mkono nene nguma nengamba kati atenze wintani kodila woti atoro bobi kariye soroti atoro bobi kariye mwende urumu nenguma so chiva chitekeza nchonzo wendansa nao wano kilomita msambo kuve Kampala bwe mba nga nyine bine tagiso obuyambi na atoro bosa oba wadaihadzi banana badaihadzi abatambula okwetolola Uganda yonna natambula nga nalinga supplier ogenda ogenza ruo kuba yo tuwa na kusatu ogenda okuma wongo ina accountability ndatemuni bya camera sima bichi bichi just nagenze ntambula wan na wali ningena ni never ngo ina accountability ya mtu arabu abiri na atoro mwe data wende ko kwa wako waka wani chakuzewe chiti so manyi de garanti wali wo oweta okuyamba ku page zizino okudevelopinga nokusawo embere basobozesa obanti babera buli kyagulanye mwatambulidde fena tukimanyi nti omuntu okusembera obusembezi ewali president waffe gyaba yatambulidde ngoje kukabalinga amawulire waliwo circumstances nyingi nyo babe yalinga ebintu bingi nyo okustandinga okubeerawo bagumira omulaga ogutali mutono so awe nsinzira we imposingira nga nsaba abaana ba diaspora kugenda maaso nga mukola omulimu omulungi gwe muzenga mukolera pages zino standinga gwe muzenga mukolera abantu abenjawulo okubeera nga batwala struggle maaso newankubadde waliwo abayitiriza self interest ekyo nkimanyi mabega kawo nali kozesa kasimu kange sikyabeerako nnyo nenda baawo mukulu omu yasaba ekintu ekitali kyangu era nalaba nga tebaali basanyufu naye mmanyi nti wali ataabo abateetaaga bingi nga just beetaaga ebintu bitonotono kamera data biki wakwebaka abantu ngaabo kaseera kano sandirowoozeza nti kituufu omuntu ogamba nti ngulire emmotoka enantwala egindi okutambula nekyagulanye naye nalaba omukulu nasooka mulala emabega eri nga basondeera sente zaali nyingi n'ateekawo ekitambula bandi awo wayiseewo akaseera katono ngenda okulaba entambula ekaddiye twetaaga entambula empya so bwe mubanga ddala abantu bewa temusobola okubadduukirira manyidde ddala nti aba diehards bano tebeetaaga type eyo tebeetaaga bugabirizi bwa kika ekyo butonotono ate naawe bobi koba admin wa diehards totyanga abantu abali okubasiima ebintu bye mukola totyanga abantu obawanga ennamba zo abantu obanyonyolanga obwetaavu bwo wabaayo abantu abasiima by'okola wabaawo abantu abapreciatinga tumanyi nti sinti ensi yonna egenda kusiima ebikolwa byaffe mu struggle gye tulimu naye wabaawo abantu nze nkimanyi kuba nali nkirabyeko ababeerayo bambi nga batufollowinga era nga banyumirwa ebintu bye tukola so eyo nga tuvuddeyo amanyi nti bobik okuva n'olwalira abantu jatandika okubagamba n'okubanyonyola nti bannange sisobodde genda jinja kubanga embeera eri bweti ne bweti obaoliawo obutabeera wobwe ejjinja tetujja kumanya mazima gani eyakubye kanisita nga bino bedda bitulimu singa sibaana bakwata kamera erinajjayo kiriku negamba kino kyabadde bwekiti ne bwekiti obaoliawo tetwanditegedde mutuufu yanu n'omukyamu yanu singa sibaana abo kubeera kukyagulanya ejjinja ku bridge obaoliawo bbs bandigikozeseza oba ini tv oba guni nibagigamba akukabikke tokalaga netakalaga naye nga diehards nekaleese nekalaga eggwanga n'abatemu nebakolaki so nze nesiga diehards okusinga nbs nesiga diehards okusinga media houses endala zonna why cause a diehards ono yagitandikawo n'abagimanaginga baliwa abagimanaginga bali mu America tebali wano kitegeeza nti omukutu ogwo gutandikibwawo naye nga gavumenti ya wano teguyinako buyinza kitegeeza kyokavalinze kijja kulabibwa ensi nga bwe wakikavalinze ereba proof wabula nbs kyekavalinze waliyo edita kiyita mikono ng'etaano okujja kiraga bannayuganda waliwo amasimu agakubwa nga tekinnatuuka wa edita waliwo amasimu agakubwa nga tekinnaba kutambula kutuuka bannayuganda we bakirabira kitegeeza nti twetaaga peegi zino okusinga tv radio stations n'amawulire ne media houses endala zonna so bobik
abantu ajja kuba kugenda maaso n'okommunikatinga nabo ate era nawe nkuzaamu amaanyi genda maaso ng'okola kyokola manyidde ddala nti ensi ekusiima era ne gye tugenda baana mmwe mujjo sooka okutunulwamu nga tumaze okugoba bano bannamukadde abakimbimbi abezza ensi yaffe. Pena nga tukimanyi embeera eriwo ejo amawulire ngezaako okuba pulezidenti waffe gansanze nze nno ndi mufuuti nga ngezaako okusensitizinga abantu eyo naye navuddeyo natadde wansi ebikola kuba nabadde nga natandika ate okwogera ebitawooma ndi omu ku bantu abasigala ku ground ababeera enansana nga naye ebigenda mu maaso binkwatako kikumi ku kikumi era bwe baŋŋamba nti kyagulanyi kino kyamutuuseeko na kino nakiri nateeka wansi ebikola luli eri lwe bamusibya eruuka lwe batusiba eruuka nateeka wansi bye nali nkola byonna ebyobufuzi ne ŋŋamba abaana be twali nabo nti kati ekiddako mukimanyi nti lutalo era njagala okukutegeeza nti ndowooza omuliro enansana abaleekaana bangi mujja kutusonyiwa naye njagala okutegeeza abafollowinga diehards nti enansana kirabika bimu ku bitundu ebyokubiri ebyasinga oba ebyasooka okwakamu omuliro nakola kyonna kyensobola nti ne gye buli eno omusajja omu yankubira essimu emabega awo nga twakava mu demonstrations ezo naŋŋamba ssebo mpitibwa sima kenneth kubidde mu lwomu 9 enansana tukuyita ojjewewezeeko twakulabye mu kamera zaffe nga oli mu kulidinga gurupu ezikuma omuliro mu bitundu bya mirundi esatu mu nansana nga bampita abasayidi ŋŋende koleki ngune ripotinge nemugamba naye bagibanga emisango gyakulaga butali bumativu bwanga gyegimpisa sigenda sobola nti ssebo ne bonaaba tozze tugenda kunoonya tukusibe ne baga sifuddeeyo mutandike kati netandika okugera nga neeberamu ekyomukisa omulungi ogw'omuyaga gubadde gugenda gukola ki gugenda gukendeera so kati sobola okola ki okutandika okumuvinga n'amajja ge baali bataddeko okussaako poliisi akazito gawithdrawinga tegakyaliko mu mapoliisi ago kati wasigaddeyo abantu be tumanyi obulungi nti webantwala gundi yantutte manyi nti embeera eyo eaffectinga abantu bangi era mu bitundu bingi nnyo ebyeggwanga baganda baffe bangi batambulira mu kutiisibwatiisibwa abamu tebakyasula na mayumba gaabwe okuviira ddala ku lunaku luli njagala mumanye nti waliyo abantu ababeera affected nga tuvudde mu demonstrations zino zetubeeramu be tutalaba diehards betatuukako kamera zonna be zitatuukako abamubattibwa n'okuttibwa buli mu bitundu gye tuwangaalira si mu nansana mukuba mu Kampala wabule okwetoloola eggwanga lyonna wabaayo abantu nga bawagizi be NRM naye nga babawa obuyinza balina amamundu balina obusobozi obukozesa security mu ngeri gye baagalamu ne bagamba bosa afe n'afa so abantu abo bayambibwako ba RDC b'ebitundu bayambibwako ba DPC b'ebitundu abasinga babeera be NRM n'abantu abasapotinga NRM abaweebwa obuyinza nga n'abamu ku bo emundu baziina batta abaana mu butamanya batta abaana ne tutamanya wabula ffe betusobola okulaba be bano bye bayodde ne batwalanga diehards naye abantu bangi bafa nga tumanyi wewewunye abaana be bakwata ewaffe enansana abamu baba bawozeseza butambala nansana twafuna kooti kumpi nnyo ne poliisi ne abamu babatwala butambala abamu ne babatwala ku buganda road court just imagine babuse kooti mmeka okuva enansana okutuuka ebutambala babuse kooti mmeka nga bagezaako okubuzaabuza abantu babasibeko ebisangosango mu ngeri gye baagala nga tewali muntu abafollowinga so mbadde nsaba oba nkuba omulanga gwe wenaasobola mu kitundu gy'owangaalira kola ky'osobola okuleetinga awareness gezaako ewabeerawo ebintu ebityo otuyambeko okumanya ani yafunye obuzibu ani gwe kyatuuseeko ani victim ani gwe basse mu ngeri eyo twalaba bukiripu obw'enjawulo bamaama nga bakaaba abaana abamu baabatta tumaze ne demonstration nga bamanya bumanya nti bosa mutabani wa gundi yeyakulembeddemu omuliro ogwakumiddwa mu junction eri yeyakulembeddemu omuliro ogwakumiddwa mu junction bweti ne bweti nga bakulumba ne bakutta ndowooza ekyebande waffe mwalaba omukyala bwe yali akaabira omwana we ennyinyinyo oyo omwana bamutonwa nyo kyennaku nnyo
abantu bafa bangi ne tutategeera na kutegeera ngiri ki gye bafuddemu ne tutategeera namba ntuufu bantu bafudde bameka nanakuwali nansana basoma abantu abo naye nga benasobola mufu bye nali nkoleramu benasobola otegeerako besalako mu kamera abantu basatu bakubibwa amasasi abantu babiri batumirwa emmotoka ezaba ku maddeme ne bafa nga baboda abo abantu batano abantu babiri be bateekwa mu kamera gunjalunga tiro muwendo ogubuna bugubanga e namba yonna yali mu kifo kimwe nansana nga baalagako babiri bokka nkubira ekifaananyi mu Uganda yonna so bano ebintu bino saagala mitwalinga bya kusaaga naye bwe tubyogerako tuba tetugamba nti ate tuzikize oba tulekeraawo kitegeeza nti buli lukya tufuna ensonga okulwana buli lunaku tweyongera okufuna ensonga okufaita oba okugyako gavumenti ya nakyemalira eno ebintu nga bino nga bigenda mu maaso so badde nsaba ebintu ebiti nga bigenda mu maaso tweyongere okussaawo strategy tuve mu kwerumba gundi alya gundi akola bw'ati tweyongere okussaawo strategy n'okuzimba abaana nze nanakuwadde nejjo nabadde mmanyi nti ebyabadde ejjinja bwe tubivaamu ABC yeddako nayo nga sibyogedde wano mba mukitegeere okitegeere ebintu ng'ebyo tebisobola kukolwa ku pulezidenti waffe tumumanyi nti munnayuganda alina lights ze zonna ezikola olukuŋŋaana wonna nga waba ayagadde oba kyetuyita freedom of assembly wonna wayagalidde zino presidential directives teziyina wezeesigama wasinga bino bipandemic ate ziba limited teriyo presidential directive esinga constitutional right teriyo presidential directive emenyawo ddembe lya serunkuuma okulaga obutali bumativu teriyo presidential directives emalawo eddembe lya honorable Robert Kyagulanyi okwasembolinga ne bannayuganda waliwo gazetted light gye bayita freedom of assembly ng'etteeka eryo liyita munnayuganda yenna eyeetaaga okukuŋŋaanako ne bannayuganda banne for common cause okuŋŋaana wonna we baagalidde whether in political rally oba in community activities so kyennyamiriza ddala nti ebintu ebyo bannayuganda tebabimanyi era osanga n'abakazi abo ku byalo gye tuwangalira naye lwaki mukole fujjo kale n'owulira ennaku fe be bakolako efujjo ate yefe bwe batadde mu kifaananyi ekigamba nti lwaki tukola efujjo ki kyetuzzaako omulamwa gubadde gwogera omulamwa gwaleero gubadde gugamba nti what next after Kayunga and Jinja Saga ekyo kibuuzo kinene kubanga following Bobby Diehards oyinza okugamba nti of course today mu field tugenda kuddayo mirundi emeka nga bannaffe babatta ekitegeera tulina electoral commission gye tulowooza nti evunaanyizibwa ku buli bagiyita election violations yevunaanyizibwa ku nkuŋŋaana zonna ezikubwa ba presidential candidates ne bannabyabufuzi bonna yevunaanyizibwa ku kuteekateeka akalulu era yevunaanyizibwa ku kugamba poliisi nti nedda awumuyingiridde dipatimenti yange awumuyingiridde omulimu gwange naye munnange tunayogera ki tunagamba ki nga bakabwejumbiro bennyini ate be basaako electoral commission be bapointinga electoral commission boss tunagamba ki nga buli ekibeerawo mu Uganda kirina abakivunaanyizibwako abatamanyiddwa for example bino bituwadde mu bya demonstration amagye gaabeeranga ku mapoliisi nga tuwitinesinga injustices buli kawungeezi saawa 12 amagye nga abagawo ebiragiro bali muleeya si beebali abapoliisi nga gakuba buli kika kya muvubuka wa booda nga gakuba buli muntu yenna atambula saawa 12 saawa 12 zekawungeezi naye ng'oli munnayuganda alina eddembe erigaana erinoonya 10 alina eddembe eritambula obudde bwonna bw'oyagadde kasitobeera nga tolina musango gweziza so tuli mu ggwanga nga lyawambibwa tureflectinga ku mulamwa gwa leero okugamba nti what next after Jinja and Kayunga Sarah nze ku lwange nandirowoozezza nti baganda bange ffenna tuveeyo tweyongere
okusamu amani enkola yokulaga obutali bumativu bwaffe nga bannayuganda tusasanye enjiri eyo eyeddembe lituweebwa ssemateeka okukomplaininga oba okuvangayo okulaizinganga against such actions. For example, ng'ekyabadde Jinja, ekyabadde Kayunga. Tuvengayo bwe kiba kitwetaaga kusensitizinga bannayuganda kukwata muzindalungo omulokole waakwata akazindalo n'abuulira enjiri tukikole. Tuve mu kubagana tutandike okuzimba ttiimu nga za kusomesa bannayuganda bavengayo singa ekikulwa ng'ekyo kyakolebwa olunaku lw'eggulo ne tuddamu ne tulayizinga. Sitegeeza kuba bamotoka z'abantu mayinji. Sitegeeza kukya bipiira byokka. Revolution is the sins of Bungi, the Tulabienga, Ebibinja, Nebibinja, Biabanansi, Avenja Ulo, Gabakunganye, Okugezako, Okuakanya, Ida, Mumirembe, Nibamarizanga, Jacobs, the government, the Baso Dokorachi, Okua Sagani. Chitagaza, Tino Munenu, Okula Governor Uganda, and Chikoracho na. Echitalicha wengkanya, nga chikole buwaku na Uganda yena, ngabo chakole buwaku Honorable Robert Chagulanyi Sentamu, dembe ya fe, era mnimugu wa fe, okule izinga, either against the action or against the implementers, which implementers we all know, Museveni, Muhoozi, Neba Nabu. So chitukua tako, ngaba na Uganda, baganda bange, okuyimuka, tugende mu byalo nga bwe tuyimusenga nga tuwerekera Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tutandika okusiga mu luzungu batera kiyita spirit of nationalism. If it takes us preaching nationalism, that is all we have to do. Tutandika okutambula tuteke mba na Uganda omutima oguba wa direction nti eggwanga lyaffe tuyina amaanyi agawakanya ekintu ne kitagenda maaso nga activist. Ndabyeko ebintu bingi betuzenga tulwanyisa mu mpola mpola nga ate tutaddewo na pressure nebikyuka golowooza kino ekyabaddewo ekyokukwata Honorable Robert Kyagulanyi kye baanozezzaako bakyayinza okuddamu okumukwata. Why? Kubanga bamutesitinze ne bamanya nti wetumukwata bino na bino bijja kuvaamu. So kitegeeza nti singa tunagenda nga maaso nti ekikolo kyakolebwa ejjinja olwaleero ne wabawo abali Nansa n'abakuŋŋanye nga bakiwakanya, ne wabawo abali Emunyonyo abakuŋŋanye nga bakiwakanya, ne wabawo abali Entebbe nga bakuŋŋanye nga bakiwakanya, abali Emitiyaana nga bakuŋŋanye nga bakiwakanya, era ne tuzzaamu embeera eyaliwo emabegakaawo. Kitegeeza bano abantu bajja tegeera nti bannayuganda be tukulembera ennaku zino si be bannayuganda be tubadde nga tukulembera emyaka egiyise emabega. So mulimu gwaffe bannayuganda obutalekayo obutaweza gavumenti ya Museveni kujiwamu ya deka Blake akagamba ati twakava mu byokwekalakasa tusoke tuwumulemu nko tulabe. No, kitegeeza nti kati gwafuuse mulimu gwa buli lunaku. Bwe kiba kitwetaagisa kukuma muliro tujja gukuma buli lunaku, and if it takes that kyetutekedde okukola. Bwe kiba kitwetaagisa ku demonstrating a peacefully, then we should start doing that every day such a thing happens. Buli ekintu bwe kituwe kitukawo mbegayiridde tuleme kukitunula butunuulizi, tuleme kugamba nti twakava mu nsasage bweti tutye, tuleme kugamba nti tukiwemu ate akaseera. Teriiyo kibi kigwana kutuuka ku muntu yenna oba munnayuganda oba si munnayuganda. Teriiyo kibi kirinda kaŋŋambe jjo singa bamukubya amasasi okufa kwe kwandirinze. Olw'okuba tulinze tumaliriza akalulu then tusooke tuleizinge. No more time. Teri chali budde bakulestinga. So, about die hard, mwebale nyo okubeera nga musettinga emiramwa egifaanana bwe giti, naye mbadde nsaba nga tuwumbawumba nkowoola buli munnayuganda yenna. Abali ku die hard essaawa eno, abalaba Bobby die hard page essaawa eno. Kakasa nti buli lunaku okola oba posti, kakasa nti buli lunaku obaako ne munnayuganda gw'otuusaako emmeseji ey'okulwanirira eddembe. Kimuteekemu nti yeye Bobi Wine, kimuteekemu nti olina amaanyi nga Kyagulanyi galimu, kimuteekemu nti olina amaanyi agalwanyisa ebyakolebwa ku Kyagulanyi ejjinja ne Kayunga. So kijja kutuyambako obutaweera okuteekawo amaanyi buli lunaku okulwanyisa injustices. Injustices is something that needs fight. That needs attention, that needs
awa college kubanga teriyo muntu ajja kutuma kuulira bubinga bakubye kyagulanye jinja teriyo muntu ajja kutuma kuulira bubinga bakubye kyagulanye kayunga it's a commitment a commitment ekutulamu nuliranga chikwatako so if it takes us preaching that commitment in the hearts of Ugandans then tutandike tuchikole eyo commitment ekugamba nti bamukuteruka ngoli mulale ya byabufuzi no ulianga nebyo bufuzi byote bigasanga ali mukomereru ngali mukomere na rufenya roga no my team let's stop here tugende tulabe che tuzako no ita mchitundu no gamba nti aha that point should start this point should start this point should start so eba commitment kuba kukwati wako manyide dalanti aba na Uganda basinga obungi na dalabe miaka jafe tutandise okwati wako nga owaffe aze ku front okutulwanirira kati njagalanga bwali ku front fati tu front ngo kusinga ye wa front nze kirabika bubi nnyo omuntu nga kyagulanyi yava mu life ya ghetto najibuka mune musigala yonge muli mu mbera jiyaita mwene bonyabonya nga ye a front nga ne gwa kyaliyo mu mbere ndi ngo uliranga chive okugenda offloading struggle je tulimu so manyinti mukoze che mukoze na ye mission teina weyatuze mission tuleme jilayinga kubinava mukulonda mission tuleme jilayinga kubya bulu that's not enough singa bamusejinja singa tuchalinda kulonda kitegeza nti okulonda wukuli akutesetese tumumanyi era ya yatekawo mukuru electoral commission atera yatua ode jinja narufenya barracks eiwa maje atera ya gamba maje njagale ekyo mukikotinge bulungi nti bukiba kyetagisa kuba moto keyo masasi mujikube kubanga teri wa maje ayinza kuva mu control nakwata emungu na masirira emotoka yomuntu ali ku level ya presidential candidate nga taina order eva wa command bamta chief in command commander in chief kitegeza abikola tumumanyi wabula struggle tunyumira nti omulabe waffe tumulaba omulabe waffe tumumanyi omulabe waffe era tacha ina control over us so it's our mandate okwezamu amanyi buli lunaku tutandike okulwanyisa omusajja buli lunaku baba mukubide jinja lero nga tudamu tulaizinga baba unagamba nti atenzeze yere jinja ne badamu ne bamukuba we should raise again baba unagamba ngenze huima era ne bamukuba we should raise again baba unagamba if it takes us raising every minute that passes we should start doing that so kola kyosobola yongera mu amanyi gwabadde wedde mu amanyi njagala otegeere nti atawo wota ndikidde okugwa mu amanyi ate bannayuganda webatandise okufiira ennyo oba oli awo naawe awedde mu amanyi oyinza oddugendera mu bali bannayuganda bakola ki abafa so struggle etandise kati ya serious buli tubadde tuli mu kutunula gye tugenda kati gye tugenda tukola ki tulabayo kitegeeza tutandise olugendo lw'okulwana okwejjako enjegereza tusibwako Mwami Museveni ne ttiimu ye so ndi Serunkuma John Bosco malirizanga nsaba abaana ba diaspora fete muno nimba tumutuyambe kuba mipira abagalaji bamanya okwebira mu bice biwe bitukozesa tes jabalimba tubawo tusurviving in any way obo kiregere nebikola kuba okugira ngabo nabagamba mabegawo ti so tuna mini nyingi ezisobola if it takes us breaking loads tuna mini nyingi nyo bize moto ka tusobola zistopping neba nyine bazo neba zivamu ye misenyu gisobola okuyibwa ne gitipping bamugule we have so many ways of interrupting their peace yet the same way they interrupt our peace naye ate ono wa die hard yetaga buli kyakozesa ye kyakwatako yetaga obuyambi tali nganze nti njja kugwira wa garage mpechipira nyimirizo wa pitch mugazi sebu jamaa kafuta wano tukole so ye buli kyakwatako yetaga obuyambi if there is any way you guys can keep helping these people bambi mubayambe the numbers zibateka ko sagala mulowoze nti zirabirira families zaabwe abantu bano balekayo families zaabwe nga n'abamu bakazi baabwe bakaaba
Banaba mwa abana babakaba nene basalawo ne bagamba we have to go no matter what. Bwe basimbule ekigero okugenda ebiseera ebisinga babeera basuubira ebintu bibiri okufa oba okukomawo nga we bagenze. So ekyo wabanga asaze wakibikeko baba alina obwetaavu obutonotono ng'olina engeri gy'osobola okumuyambamu bambi mubayambe mugende mu maaso mubafacilitating Bobby Kimusa naawe manyiye gwe administrator wa gundi eno genda mu maaso wa follower wo ng'obalaga obwetaavu manyi nti otaddeko ennamba okunzirabye naye abantu olina okubasomera kontakiti zo wabanga waliyo omuzira kisa asobola okusaka ettofaali akikole neyanziza nnyo neyanzeege muganda wange Bobby Kimusa omukisa guno gwompadde ate namwe abasobodde okulemerako okubeera ku mukutu guno gwa Bobby Die Hard mwebale nnyo mwebale eddala mugwe kuumireko tujja gendanga maaso wenabanga mpeddedde omukisa njja gendanga maaso okupresentinga gye muli neyanziza nnyo neyanzeege.